Hello? Hey, Scooby. Oh, Gamba. Now, Jane. We can't get it. Here, we can deal with a balusi. Hello? Hey! I think I'm going to go to the
Ndi wo ulirira bino. Bali ku ground. Mva kuogera na kawe kwa katikati tusawe. Ndi mva kuogera na ye katikati kusale yako bwavudde ko nange ninga tikakukubire. Kati agambye tusisinkane wo bali ku ground. Era nje tujere uja kuenda gaje tujja kuandikira. Gwe bobo jja ngune stamp. Yate ebyecha pa byetaga ko Eri wa muandisi. Mukubiraje. Oba mugambi, mukubiraje. Tusinkane wali ku ground. Kale. Kubanga kati ngabo eranga kunyubya na antegezeza nti omudidi ulia zena gwagulabye na kukagwa atikaweko yenyewe. Kale sebo nange katika neto kikiwa no. Tusinkane wo. Kali. Kali sebo. Sentebe. Na wakati sente zingine. Woli. Kali, ebaluse katikati. Mu abasente batuse. Bagenda mu basente kati. Anao famu elu famu kusaga. Nzena bigane elu. Nkukubira simu nga kugamba bya buvunanyizibwa oddamu kuvulungutana buvulungutana. Kale. Wali wenyini w'omukadde. Nakakwanga kodi ebizibu. Agwe kyo tokitya buli kimu kiri steady. Kale, era erimu ssente erabika naawe. Kale, genda kati nange kanzije. Kale. Emizannyo gyaffe abatuteekamu ssente be batinazi beauty clinic ekola ku nsoso omukyalo oli eyo weetaaga okutereeza skin yo skin yakwonooneka ku Baambi oyagala kweruka kufuuka muzungu waliwa kataketake oyagala ka chocolate waliwa black waliwesiga ku bizigo nebikwonoona oyagala kudda mu lususu lwo obugalo bwagaana okutereera bwasiriira tinazi beauty clinic bakola delivery mu nsi yonna oli London oli America oli Qatar oli Take oli Mbuwalabu eno mbayindi oli India oli Kalangala mu bizinga byesese oba Vatican eri mbapatiri choyagala chikutukako enamba eri 0702 591410 oba 0772 06 2509 ngo tuse kumukugu tina.